Yimusa emikono gyo waggulu. Wali wano, wali masekati gaffe, wali okuwulira okusinza, wali okuwulira okutendereza, wali okuwulira okwebaza, wali okulaba emmeeme ez'obaddeyo kyali. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kasubire oli bulungi. Nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansaawo osubscribinge olikinge ateera osharinge still osobola okomentinga okusinzira ku video eno nga obakoze ki nga woba ojabe. Nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaza okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750312083 oba 0750312083 ojja kubanga osobola okubanga otufuna tujja kubanga tukulangira bizinesi yo osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso. Zirinakola mukama yampulira nayite erinnya lye nga Nuwa teyanziruka yakola atya oyimyepola eyawulira muli wawo nze bwenakola everybody say Zirinakola Yimusa emikono gyo waggulu. Wali wano, wali masekati gaffe, wali okuwulira okusinza, wali okuwulira okutendereza, wali okuwulira okwebaza,
bulijjo tuli mu mwezi gwa 10 n'ennaku z'omwezi ziri 17. Tukwegayiridde Katonda waffe ebbanga eribulayo okumalako omwaka, ebirooto bye twalina okuva mu January ne tubigobako mu February, ne tubigobako mu March, ne tubigobako mu April, ne tubigobako mu May, ne tubigobako mu June, ne tubigobako mu July, ne tubigobako mu August, ne tubigobako mu September. Tuno tulimu October, taata tetunaba kuwanika, kubanga Bayibuli etugamba mu kitabo ky'Abaebbulaniya essula ye10 n'olunyiriri olwa 23 nti tunywezenga okwatula kwaffe, tunywezenga essuubi lyaffe, kubanga yasuubiza mwesigwa. Kwegayirire Mukama wange taata abantu abateekateeka okuva mu muzigo guno omwaka Desemba 3 obeere ng'obawadde amayumba. Kwegayirire Mukama wange taata abantu abateekateeka okukola bizinensi ezimalako omwaka, kapito omubawe Mukama wange taata. Okitoba agenda okugwako nga buli akawunti Mukama ogitaddeko obugagga bwo. Buli abadde alemedde mu kkubo ly'ebyamagero by'abantu bo, taata mugyewo mu maanyi go. Watusuubiza nti olitukulembera n'otereeza ebifo ebitali bisenge, n'omenyamenya ebisibe by'ekikomo, n'otematema ebisibe by'ekyuma, otutuuse wali awali obugagga Setaani ng'abadde ataddeko enzikiza. Mukama wange taata otukulembere, ffe tetwazze kusanyuka busanyusi, naye twazze kusinza, twazze kutendereza, twazze kuyimusa myoyo gyaffe kuddizibwa bujja, twazze kuwaayo omubiri gwaffe omusaayi gwonna ogutali mulongoofu. Wayogera mu Yoweri 3:21 nti ndirongoosa omusaayi gwabwe gwe saalongoosa, kubanga Mukama atuula ku Sayuuni. Kwegayirire Mukama wange taata buli ava wano bwe baba bamukeberanga mulwadde, agende bamukebere nga bamuwonyeza, agende bamukebere Mukama nga bamuwonyeza. Wakati mu kusinza ebizimba bibule Mukama, sumula n'abaana ezibadde mu fibroids, sumula abakyala babadde n'enseke ezazibikira, gyawo infertility mu linnya lya Yesu. Wabeerewo abakyala batoola embuto ng'amaanyi baagajje wano mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ebiro bwe biridda, walibaawo Naalongo nga yakitoola kuva mu konsati ya Twina. Ebiro bwe biridda Mukama wange taata, walibeerawo abasajja n'abakazi abaga nti konsati eyo eddamu ddi, kubanga si konsati nga konsati endala. Twazze Mukama wange kutendereza nga tugamba nti otufudde byewuunyo. Oluyimba waliwo omuweerezaawo nti awanda Katonda abeera omulamu ne Sitaani yeewuunya batukyali abalamu. Twandibadde twafa dda, naye watulekawo olw'ekigendererwa. Buli musajja na buli mukazi ali wano ng'oliko ekikolimo, ng'oliko ekisiraani, ng'oliko ekyebe wammwe ekirondoola, ofuna omusajja n'akweyambululirako obweyambululizi, ozooka omboozi ebisiraani, mbiragirako omuliro. Ebisiraani bye baakusindikira mbiragirako omuliro, bye wabuuka mu makubo mbirangirirako omuliro. Abakwebakako nga tonoloko kubanga olokoze, byonna bye baakwambaza faya. Ebijjanga bikulondola mu birooto bife. Katonda akola enjawulo ku muwala ali wano mu bawala beewaabwe. Katonda akola enjawulo ku mukyala ali wano mu bakyala abazaalibwa ewaabwe. Katonda akola enjawulo ku bavubuka abali wano ku bavubuka beewaabwe. Katonda akola enjawulo ku basajja abali wano ku basajja beewaabwe. Nangirya nti omwaka guno agenda okuggwako nga ne yali yagamba okuva mu bulokole, agamba nkola ntya okulokoka, nkola ntya okutwala Yesu wo. Kitange nnyina essaala gye nsaba bulijjo, mpeereddwa omukisa okugisabira ne wano. Waleme okuba waddamu okubuuza nti Katonda waffe ali ludda wa. Waleme okuddamu okubawo omuwala gwe babuuza nti Katonda wali ludda wa. Waleme okuddamu okubawo omulenzi gwe babuuza oba omuvubuka Katonda wali ludda wa. Waleme okuddamu okubawo omukyala gwe babuuza nti
naye Katonda gw'osinza ali ludda wa? Walema okuddamu okubawo omusajja gwe babuuza Katonda gw'osinza ali ludda wa? Abaweereza abali mu kifo kino Katonda yanukula ekibuuzo ekyo kye bababuuza. Babuuze naye gwe gy'oweereza gwe lwaki tobeeranga bagundi? Katonda akukolera okusinga be bakugeraageranya nabo. Katonda akukolera okusinga be bakugeraageranya nabo. Ekitabanga okuba mwe Mukama kikuwe. Nangiri ekisa kya Katonda omwaka gwo Katonda crowning n'engule. Amawulire amalungi gajje gy'oli. Nangiri essimu zammwe okuleeta amawulire amalungi. Nangiri essimu zammwe okuleeta amawulire amalungi. Bw'ebeera text message ejjenga nnungi. Bw'ebeera WhatsApp ejjenga nnungi. Bw'ebeera WhatsApp call naye ejjenga nnungi. Email zammwe zireete birungi. Instagram zireete birungi. Katonda akibakolere mu linnya erya Yesu. Buli ali wano yimusa emikono gyo waggulu. Amaaso go gatumuze gy'ali. Talina kimulema. Nsaba Katonda anyiigeko leero nga Bayibuli bw'egamba mu Yobu essula 12:5 nti ajjula ensozi ne zitamanya bw'azifunisa obusungu bwe. Wazze wano abamu ng'ozze kwebuzaabuza wawulidde ng'emitwalo 2 si kinene nnyo n'ogamba kangende mmalirawo obudde naye ebizibu olina bingi. Nangirya Katonda ow'obusungu avunika ensozi ezikuleetera ennaku nga nazo tezimanyiridde. Kikubeeko mu linnya erya Yesu. Kitwale. Kitange bw'agamba nti bugingo tolekangayo Saara nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor. Extraordinary favor. The favor that attracts miracles like a magnet. Irresistible favor. The favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Kikubeeko mu linnya erya Yesu. Kitwale. I receive. Mukama abawe omukisa. Buli atwala essaala eyo wandiika kimu I receive. Katonda. Buli ayagala okutwala essaala eyo I receive. Ke kagambo kokakokootera wane. Katonda w'amaanyi